Onako olwokutaano esiga eddamuzi lijja kuba n'okwogera okw'enjawulo ku nsonga za Benedicto Kiwanuka, yali ssaabalamuzi w'eggwanga eyawambibwa okuva mu ofiisi ye era teyaddamu kulabika. Wayiseewo kati emyaka 46 okuva Benedicto Kiwanuka lwe yawambibwa, ne kati ssaabalamuzi ne judiciary ne basalawo nti ng'essiga eddamuzi buli mwaka lirina okujjukira emirimu emirungi Benedicto Kiwanuka gye yakolera eggwanga lino era gye yakolera judiciary. Omwami oyo yali muntu nga ayogerera nnyo eddembe ly'obuntu, independence oba okwe amakooti okubanga gakola emirimu gyago bwesimbu oba okuba nti kooti tewali aziyingirira, n'okulaba nti eggwanga liko litambulira ku nfuga ey'amateeka. Abantu bategeeza nti kooti zijja kukola era netubasaba ne batatawaana kujja ku kooti ku lunaku olwo. Emisango ssaabalamuzi yalagidde emisango gyonna egibadde gijja ku lwokutaano gyongezebweyo ku nnaku ez'okumpi kumpi awo mu maaso. So tusuubira nti abantu baffe bonna abali abadde balina emisango mu kooti baleme kwonoona budde okutambula ate kuva waka ate bagende mu makooti ng'ate kooti tezijja, abalamuzi bajja kubaayo.